yali ayogera keri eggwanga gye buvuddeko oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya nti abasirikale bayisa bubi abantu, omukulembeze w'eggwanga yalonda Lieutenant Colonel Edith Nakalema akulira akakiiko akalwanyisa enguzi mu State House okukulira akakiiko akalala akagenda okukangavvula abasirikale abeeyisa obubi n'abo ababulankanya ebintu n'ensimbi eziweebwayo okuyamba abantu abasoomoozebwa mu kiseera kino ekya ssennyiga Corona. So if anybody enters a house anywhere, I have called Nakalema here, she's here. You ring the number. What is your Nakalema? What's your number? You will read it for them later. I will give you to read it for them later. If anybody disturbs you that is coming to enter your house, don't allow him in first of all. Tomugurira and ring. You will see what we shall do to him or her. Tugenda okulaga obukambo bwaffe. So these ones who are entering houses must stop, and you should not be allowed to enter. And we are going to deal with them very, very harshly. You just inform. You can inform the local police group, but also inform Nakalema's group. Olwaleero ono omulimu gw'okufuuza abalyaka gutandikidde ku bakungu okuva mu ofiisi ya ssaabaminisita abakwatiddwa ku byekuusa ku kubulankanya ebintu n'ensimbi ebyaweereddwayo abantu. Abatemeza mu Kabula muliro kuliko omuteesiteesi omukulu mu ofiisi ya ssaabaminisita Christine Gwatudde, Martin Owor ono nga kamisona era nga yaakulira olukiiko olukwasibwa ebiweereddwayo okuyamba abantu mu kiseera kino ekya ssennyiga Corona, Joel Wanjala amyuka kamisona avunaanyizibwa ku kugula ebintu mu ofiisi ya ssaabaminisita, ne Fred Lutimba kamisona w'ebigwa bitalaze mu ofiisi ya ssaabaminisita, nga bano mu lukungaana lw'abannamawulire babaddewo. Twakitandika ne tufuna obukakafu mu abo bennyini abaweereza emiwendo gya wansi, naye officers ba prime minister ne bagaana okubawa tenda ya gavumenti, ate nga bo balina obusobozi, balina n'akawunga n'ebijanjalo ebirungi. Tuyina evidence kw'ekyo kya president kyava tulagira nti tukwate permanent secretary kubanga yasayininga giri emiwendo egya waggulu. Ebinoonyerezebwako kigambibwa nti bano baaduumuula ebbeeyi y'emmere eyagulwa okudduukirira abantu abali mu mbeera esoomooza, kyokka nga waaliwo kampuni ezisobola okuguza gavumenti emmere y'emu ku nsimbi y'entono ddala, nga n'ebijanjaalo ebyagulwa kigambibwa nti tebyali ku mutindo ogwali gwetaagibwa. Investigation zibadde zigenda mu maaso nga zikulemberwa Criminal Investigations Department. Tukolagana wamu sokati tubakute tubawaddeyo batuyambe kukunoonyereza. Bano bakwasiddwa ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzibu emisango ekikulirwa Grace Akulo, ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso ng'omukulembeze w'eggwanga yalagidde kusibwe mu lujjudde, era ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigire akakasizza okukwatibwa kwa bano. Baafa nnyo okuba n'abalina emiwendo egya waggulu ne baleka ate bano abaali balina emiwendo egya wansi. Ekintu ekiyinza okuleeta loss n'okukozesa obubi ssente z'omuwi w'omusolo. So okunoonyereza kukutandise era nga abana abo bali bakwatiddwa. Mu ngeri y'emu, Pulezidenti yalagidde Lieutenant Colonel Edith Nakalema okukwata musigansimbi Abid Aram ne munnamateeka we lwakwenyigira mu bikolwa by'okusobya ku bakyala, okutematema abantu ssaako n'okusaawa ennimiro zaabwe mu disitulikiti y'e Kassanda ku kyalo ebikompe abantu abawererako ddala ne bafiirwa bya nsusso. Nakalema agamba nti ensonga z'abatuuze ne investor Abid Aram zibadde zikyagenda mu maaso mu kkooti, wabula kyabeewunyisizza okuwulira ng'ate bano bakkakkanye ku bantu okubatemaatema n'okusobya ku bakyala, ekintu ekitali kya bwenkanya. Twafuna okwemulugunya okuva abantu abali e Kassanda n'enkolagana ne poliisi nga bulijjo poliisi nakubira regional police commander owa Wamara ne musaba anoonyereze mu bwangu atugambe atuletere kike kyabaayo. Jo n'atuletera files 27 ezaggulwa ku Abid Aram eddako, zona zirimu ebikolwa ebibi nnyo. Abantu b'e Kassanda baayitamu omubaka waayo Simeo Nsubuga okwekubira enduulu eri pulezidenti okubayamba ku nsonga eno, kuba bagamba baali basusse okutulugunyizibwa mu ngeri ez'enjawulo. Mark Jackson Kasule, BBC Refina, gambuze mu ddiiro lyo. Kulembeze w'eggwanga erya